Essaawa zino omukutu gw'oliko gwe gwa PROJOURN Media era ne gamba nti newaayo okubanga nkuwa update zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era nga n'essaawa zino kugamba subscribinga onyigena akade tusobole okubanga tweyongerayo. Obutakulwisa amawulire gendese olunaku olwaleero gege omukulu amanyiddwa nga Muhoozi Kainerugaba. Olw'ensonga nti bangi bavuddeyo ate abakulu ab'enjawulo mu biti byabwe naddala mu sayidi eya gavumenti naddala mu majje abamu abatasapotingira ddala kikolwa kya mukulu ono kuvaayo n'alaga interest ey'okubeera nti ayagala okubeera nti asikira taata we ku ntebe y'obwa president obw'eggwanga erya Uganda. Abakulu bavuddeyo ne bateekawo embeera ne bagamba nti ekisookera ddala amateeka galagigalina engeri gye galambikamu omuntu okufuuka ow'amagye. Ekintu kino mu mateeka ago omukulu Muhoozi kiragira ddala nti mu kufuuka ow'amagye bakikola mu ngeri emenya amateeka, waliwo emitendera gye yabuuka olw'ensonga nti bo olw'okuba nti yali mutabani wa Gen Museveni kwe kusalawo bamubuuse bubuusi bamuteeke mu magye. Ne bagamba nti ate tebaakoma ku ekyo, omukulu Gen Muhoozi bazze bamuwa rank ez'enjawulo ng'ate tezimugwana olw'ensonga nti talina ntalo z'alwanye ye ng'omuntu okusobola okuba nga akwalifayinga oba okusobola okuba nga ayitawo okubeera ku madaala gazaafuna oba ezo nnyota ze bazze bamuteekako. So bataddewo embeera ne bagamba nti omukulu ono talina bulukusa ate mu mateeka takkirizibwa kubanga avaayo kwesimbawo ku ntebe y'obwa president obw'eggwanga erya Uganda olw'ensonga nti buli kyatambuliramu obulamu bwonna bwatambuliramu bulamu bwa bulimba oba bakiyise illegal. Obulamu bumenya mateeka bonna bwazaatambuliramu n'ebitiibwa byalina talina kubeera nabyo. Era ate ne wavaayo n'omukulu Gen omukulu amanyiddwa nga Dr Kizza Besigye avuddeyo n'agamba nti Muhoozi is enjoying the criminality of the state. Muhoozi joined the military illegally. N'avaayo n'agamba nti I've stated this a million times, the law spells out how an officer of the UPDF, he did not go through the steps he needed to go through to become an officer of the UPDF. He has been promoted illegally. N'omukulu Dr. Besigye ekintu ekyo yakihighlightinzeeko, twalaba abatinyefunze bayogera ku nsonga zino nga balagira ddala obutali bumativu. Twalabyeko n'omukulu Gen n'omuntu ng'ateekawo embeera agezaako okulabula Muhoozi excitement gy'alina okulaga nti ayinza okuba okulya entebe y'obwa president obw'eggwanga erya Uganda, naye nga bo balabira ddala ekifaananyi kyalimu si kye kikye olw'ensonga nti talina kye yali akoledde naddala eggwanga mu nsonga ez'amagye. Okusinziira ku bo, bo bagamba nti ye aliwo nga kifaananyi ne bamu ku basajja baliwo ng'ebifaananyi, tagenda ako mu lutalo okusinziira ku bo. Ky'ova olaba nti bo bamukubiramu ddala ebituli, ranks zonna z'alina bamubuusizza nga buki bubuusa. So bwe bityo abakulu beeyongedde okulagira ddala nti Muhoozi bamusimbira ekkuuli aleme kubanga yeetantala okutuula ku ntebe y'obwa president obw'eggwanga erya Uganda. Naye nga ffe twawaayo okubanga tukuwa updates ezigenda mu maaso, likinga, commentinga, mwatwera, osobole okubanga osubscribinga wano ku PROJOURN Media TV.